Olunaku lw'eggulo akulira akakiiko akalwanyisa enguzi mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga aliko abakungu ba gavumenti bana okuva mu ofiisi ya Ssaabaminisita be yagombyemu obwala. Bano bagambibwa okuba nga beenyigira mu kuduumuula emiwendo gy'ebintu ebigulibwa ensangi zino naddala ebijanjaalo n'akawunga okugabira bamufuna mpola. Kati poliisi etegeezezza nga bw'eriko abakugu beeyongedde abanoonyereza ku nsonga zino abali mu ofiisi ya Lieutenant Colonel Edith Nakalema. Twabongedde bambega kubanga omulimu oguliwo gwa maanyi okufuna abajulizi abo abeetaagisa mpozzi n'okwekenneenya ebiwandiiko. Nakyo kyetaaga abakugu baffe okwetegereza empapula ezo tusobole okulaba emisango egisobola okuyimirira mu kiseera kino, oba gya bukenguzi oba kukozesa bubi ofiisi oba za bulyake oba ku byetooloolera mu kulemesa. Wabula ennanga agamba takakasadde bano lwe banaasindikibwa mu kkooti ku bitebya. Ennaku zino tuyingidde nkulu, so mulimu offices ezitajja kubeera nzigule, naye nga tulina kulaba nti twanguyiriza ensonga ezo ate batuwabule okuva mu ofiisi ya DPP. Kigambibwa nti abakwate babadde bagula buli kiro y'ebijanjaalo ennusu 50,000 ne 3,000 buli kiro y'akawunga, so nga waaliwo abaali basobola okuguza gavumenti ebintu bino ku bbeeyi eya wansi. Bwe twakitandika ne tufuna obukakafu mu abo bennyini abaweereza emiwendo egya wansi, naye officers ba Prime Minister ne bagaana okubawa tenda ya gavumenti, ate nga bo balina obusobozi, balina n'akawunga n'ebijanjaalo ebirungi. Tulina evidence ku ekyo. President kyava atulagira nti tukwate permanent secretary kubanga yasayininga giri emiwendo egya waggulu ne procurement officer n'oyo ali avunaanyizibwa ku relief eno ya COVID-19. Tekimanyiddwa obanga waliwo n'abalala abasuubira okukwatibwa ku nsonga eno. John Cliff Wamala, NTV ku ssaawa emu.